Stop lying to Ugandans into Oulanyah. Kubanga engeri gye mwagala. Engeri gye mwagala mawulire. Oulanyah olamu akera kumakya. Nemumu hiringire nyonyi. Nemu spending that much money. Nemumutwala esiyato jari. Nebanne. Mwayagala okulimba. Kubanga tali Oulanyah yekka. Mulina abantu abalala abalimu. Ngate Oulanyah mu sub-region javamu. Eyo gundi java mu north eyo java. Mwano onya sente zo kubanga muli prayeringe dwaliro. Sente ze mwali munonya zali sente ntono nnyo. Dhani ku sente za twala Oulanyah. Kati anita amongire kera awo kugenda ngo olimba limba abantu. Njagala proving it wrong. Kubanga twaso kama none tukugamba nti Oulanyah simulamu. Oulanyah tali okay. Yaje Bungereza wano nga yagala kumujjanjaba ne bamugamba nti ebintu byanywa, ebintu byagira kibajja kusobola kumujjanjaba. Kati kye mwayagala okuteekawo, mwayagala muteekewo Oulanyah agenda afiire eyo okikola mu kikolenga bwe mwakola gundi. Father Lokodo. Bahantu mwe njagala okubagamba, lwaki Father Lokodo? Father Lokodo yafiire egundi. Esuti zirandi. Lwaki Father Lokodo temwamu wa state barrio? I want to question you guys. Father Lokodo mwaganyo mwa state barrio. Lwaki? Father Lokodo nekumukuzika kwa bakala moja katono baba tuwale nga kagudeyo. Kubanga Father Lokodo temwabu lida bakala moja checha amuta. Kati the same uche mwaga lokola Oulanyah. Oulanyah ono mwaga la mumulete mpola. Munjagala okubabuuza mu abanda bawano. Father Lokodo lwaki tebamu wa state barrio nga gye baziika mwono omusajja ani yali governor wa banka. Prove me wrong. Lwaki Father Lokodo bwemwamugira temwabuulira bantu kyamutta. Oba mukitegeera. So, njagala mwere nga mwetereza. Mama Lususu, nkusaba wetereze. Vamu kulimba limba banna Uganda. Nti Oulanyah ali okay. Vamu kulimba limba banna Uganda. Nti Oulanyah is fine. Oulanyah tali fine. Echo mukimanyi bulungi nnyo. Mwagala kubeera nga mudivertinga nga ebintu bya kintu kya terrorism kino kyabatuulamu. Ne it's very shameful mu abawagira NRM because Father Lokodo, he was once a minister. He has been a serving member of NRM. Ne mwamu yafudde bamuzise buzisibwa etyo. Ne mugana no muho nalinga state barrio. Hostegera. Koja tulabye kifananyi kya kiwowongole ku page yo. What has happened? Kiwongole anirwo yogogamba. So Mama Lususu, stop lying to the people. Nechila la chiamani mao. Banange njaga luku baga ambe chintu chirichimu. Mao no gwe mulaba. He has been a state agent. Mao no gwe mulaba. Kati gwe bata dewo oku demonstrating anti. Noop. Kubanga njaga luku baga amanti. Noop, unlike winabi inobulala. Noop tuli ata area eina home gund support eina ne international support chakula nyite mumanyi atambula atya okukola ki njagala okuba provinga mwe wrong chakula nyi yakomiyewe Uganda ngavudde mu Europe temwategedde dilo yayingiddewo ekigumo tulawo no gamanti ono msajja talifuga Uganda tewebuza chakula nyi yafuluma awo twamanya yafuluma atya chakula nyi abadde ye Uganda nga tumanya dayo de Uganda nene security ya mmoje muina ku airport atende Museveni oba nawe gundi ani muhozi mute kokuba muyinza okubanga mwategedde kubanga obulala alabu no bubadde bwe pankambo tujja mukola tuti tujja mukola tuti so chairmani mawo njagala okukugamba ekintu kimu nti no bueno si si ya Buganda. Bana Uganda bonna from Busia okutuka ku border ya Uganda ne Sudan ba voting kyagula nyi Robert Sentamu ekintu kino baba kima demonstrating de ne muganyo kukitegeera abaganda bagamba nti ndi ulira va mu kasoli
Ndi ulira bwaganyira mu kasooli afiira ku sigiri oba afiira ku kyoto. Muganya okukkiriza nti Kyagulanyi yewangula Uganda. Olwaleero mulabyeko firimu etali nsasulire. Va ku zino firimu muhozi zazanya Kongo. Naagamba mbu simanya operation, simanya biki. Naye olwaleero mulabye ku operation, mulabye ku firimu etali nsasulire. Kyagulanyi agenze okuziika soroti. Ewantu eyo gundi gw'otwalayo. Nandala mafabi gwe gw'otwalayo ngo wagundi. Mwepankapanka ne mugamba mbu era nupu eri mu central olwaleero mulabye ku firimu etali nsasulire. Wamukitegeera. Olwaleero mulabye Bobby agenze abasirikale bamwegayiridde mu kuziika ne bamugamba owaaye tovaayo ogenda kusasamaza abantu. Vice President Alupo abaddewo naye ng'abantu beteeso ate abantu beteeso mbaagadde nnyo mulagidde ddala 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 kiki ekituufu. Kati gwali awo gwe bakyalimbalimba mbu Bobby wa Buganda. Bobby simanya aliruda wa. Bobby si wa Buganda. Njagala basajja mmwe bwe mba mukakasa. Bwe mba mwebagira. Mukirizeko Bobby atambuleko mwankole. Mujja kulaba ku firimu etali nsasulire. Abasajja beegayiridde Bobby Wine. Ne tia gas. Tebasobodde kumukuba tia gas. Kubanga kumukolo kubaddeko abantu baabwe. Nima mwegayiri ya sebo tu kwegayiri de. Tova mu motoka. Ne Bobby na ina agama. Na ita jakola. Taja kukurietinga chi. Taja kukurietinga kasa samazo. Na asirika na wakola chi. Kati what does that? Njagala ukubabu uzamwe. Echintu echo chichi echi kukulaga. Bobby afuruma. Nga temutegedde afulumya atya. Bobby ayingira nga temutegedde ayingidde atya. Ho mukitegeera. So abantu abalabye Bobby ngaali mu Northern Mugundi mu Eastern Uganda eyo soroti eba Eastern Uganda mutegedde. Mukitegedde kiki ekigenda mu maaso. Mukitegedde abantu batambula batya. Mukitegedde banna Uganda. Batambula batya. Ukitegeera. So bannange kye muyina okubeera nga mutegeera nti fe ebintu bwe tubitwala mu politics. Fe ebintu bwe tubitwala mu abagamba nti Museveni nga tuludde okumuggyako. Nsiba mbagamba baana banga basinga especially mwe ba youth. Muyina okumanya Museveni ono mbagambye fe tuli mu myaka ataano. Naye president gwe tumanyi ffe nga ffe ye Museveni. Kati tosuubira nti Museveni bagenda kumuggyako like that. Kubanga ono omusajja abadde strategic. Yakimanya nti buli muntu yenna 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 amupozinga threat. Buli naku mawo. Mawo oyo gwe mulaba jjawo n'ayogera ebintu. Nemwebuuza Mao yayogera bwati natabako kye bamukola bwe bati. Mao yali aseduusinga koni. Mao mudiru ya koni yazanyawo nnyo. Bana basajja bansere kuba baddaawo nga bobo ogera nga tewali kiba happeninga. Mulaba obusajja bulwo omushana bwe kavaayo ne koogera kino ne koogera kiri ne watabaawo kihaba happeninga. So Museveni bwato bwe yali yestrategizinga nefe politics waffe bwe tuzanya ate njagala mutegeere. Nasho nupu bwe yali ejja. Nupu tulinganga nga bwokera ku machano owasa omukazi abadde n'abaana. N'owasa omukazi nga awadde n'abaana. Nupu eno gwe mulaba twali kurutinga buli every criminal, buli every prostitute, buli muntu ow'empisa zonna. Niyo omuntu yenna yenna bwe tukwata ne kuteeka omuwanga kivumbi n'atabaako kyakola. Kubanga muwanga kivumbi gwo leadinga. Ba member of parliament ya wa Buganda. Guo ba readinga. Na ye bintu bi happeninga mu Buganda. Where are you muwanga kivumbi? Olwaleero mulabye ku muganda wange katabazi. At least boba vayo. Na ye waliwo ba member of parliament ya betu deko. Aba sirise.
Mwemuno woza mwatuka. Chinjagalo baga mabanange nti. Tuwa ino kubeira nga tubeira kone naba antuba dipi. Kubanga dipi yonfu. Museveni ekibiina ekyali dipi okusooka lwaki dipi yali nfu. Dipi bagizimbira ku musingi ogwa religion. Dipi wali tobeira mukatuli chinga tobeira mu. Wamu chitegera. So dipi yeyo Museveni naji kenda mu intentional kujidestroyinga na teka mu agent we mao. Kati buli muntu yenna yenna eyava mu DP yenna mumuteeke kamasaga. Muganda wange Nambooze. Nkuwulidde nga muganda wange gundi alina ebyakwogerako. Katongole Julius. Kubanga nze Nambooze jukira. Nalina dikire yalinga olutalo between me and you. Era olutalo luno. President yampo yawo yako. Naye Nambooze. Nambooze. Mwemwe na mwena abantu abava mu DP. Wata deka masaga. Tuwata deka masabiri. Mwegendeleze chiche chigenda maso. Mwegendeleze chiche chitambula.